abali ku NBS TV mwebali nyo mwebali lidala mwena mikonji afe wagena masu na ukulava lunchtime sports update nange Alan siwanya no msaji wa wino nga ulijio mugamba chi mwena mikonji ange wagena masu na ukulava program weno program wesose mwaka 2010 nesatu doza antino vinji vya tukendo kupeda nga tutungira na ukulava atela nga tema mpenda ezinza okuyamba ebyemizanyo ya fono mugwanga Uganda okula okulana atira mpozi nokusigalanga tukyanyumirwa ebyo ne ebyogwanga byo tubale tunyumirwa mwaka gwakola mikwano ejitide obunji okusobosa okula okulana kali no doza ntino ebyo na bijja kwiranga bitambula runjo nakola lero ngena kwiranga ntunye ebintu bingi nyo lije gwanga Uganda unakola rajo pira jya sambidwa team ya Proline yakubye abasijja be Express FC goals 2-0 Anthony Bongo legatako no mvuka bubaita Mike Serumaga bibasobola okutebera team eyo atera mpozi mungeri yemu unakora yero timu ya wota egena kwena ngetunka ni banafe amanyitu bulungi na te nabakira yanga FC ompira guno guli wali kusawe irugogo awo na ndoza ntino bana Uganda banji na dalaba wagira club zezo moja kweranga mtu ukayo okulaba nga atera mpozi muwagira ensonga zonna batumide nyo mwena bakwagala na group mugamba ki mikwanu jange nalisi manyitu mulaba nyo program weni ya lunch time sports update mkulu chirumira kutumide nyo neyanzi zanyo neyanzi gea kasimu wewari nyo badina badendi yao eo mwako mnungi sebo kari no neyanzi zanyo neyanzi ege chukura makuru mwewari nyo mwena mikono jange wagena masu nukula program weno ya lunch time sports update na te ngawulijo mugambachi neno njagala okusoka okutegeza ndino Africa Cup of Nations ajakuwa yongena kuogera kwa Africa Cup doze kumala weeks mbili paka Rwanda gwa ebule nako 17 zoka okusobola okutandika Africa Cup of Nations tugena kutunida timu ku timu timu ku timu paka atera mpozi wetunamaliriza Formula 1 mu India zigena kubeerayo era doza ntino in fact waone bana Uganda bagenda mkuru Chirumira yabadde antwala mu mpaka zino okuzira bako live ne munanga lwokuba nti n'obuvunanyizibwa ne mutegeeza nti kansigale Kampala naye neyanza bakulu mwena mkulu Sidiru Pareya webali nyo bali dala Bob Kabonero nawe webali nyo na mwena abagena maso kuba nti mugenda kubeerayo nga mulabye mpaka zino live walili India na yeno ndoza ntino nja kutandika n'empire ja sambido na korajo comments nyingi ezikolebwa banafe banji bakoze comments na dala ku mipire ja zanyidwa nenga kansoke ne Arsene Wenger jakoze Arsene Wenger pressure jafunye ebadde amanyi nyo eranga pressure eno imuviriddeko n'ebintu ebirala bingi nyo ekinyizo kuberanga kiyetera timu ya Arsenal na te abanagaga okutandika okunonya ku coach ompya olw'ensonga nti nno batandika okumuwa sente ez'okugula abasambi naye ate bwe yabagula bamulemye okukozesa okusobola okubajjamu ekiramu kino n'omugagga omuya yakyogedde ng'omupiira gwa Arsenal Southampton gwakakomekereza nga bakagwa amaliri wabula ye Arsene Wenger azeemu n'ategeeza nti aa ekimu ku bintu nga ye coach kyagezaako okuteekawo kyekyokuteekawo obumu n'enkulaakulana ey'amaanyi mu timu ya Arsenal era agambye nti ekimu ku bintu byatakabanira n'okulwafubanira bye byokulaba nti Arsenal efuukira ddala ttiimu ey'amaanyi era agambye nti akasente era bakamwongerera eddala agula abasambi abalala abalungi abayinza okuyamba ku ttiimu ya Arsenal the Gunners Wenger era agambye nti ekiseera kikyali kinene nnyo okugamba nti Arsenal tekyasobodde era yakakasa nti wakyaliwo essuubi okulaba nti nno Arsenal etambulira ddala bulungi wabula Wenger agambye nti Arsenal nti abasambi be bematidde nnyo ku mupiira ogwa ttiimu ya Southampton olw'okuba nti juzi basobola okuba Newcastle goals 7 kale n'okwematira okwo kyekyayetedde ttiimu ye okutakola bulungi ku mupiira gwe basobodde okubeera nga basamba nateera mpozi onaku orajo mu ngeri yemu ebintu birabika nga Robin Van Persie bimutambulidde bulungi era nga kino kya oluvannyuma lw'okulaba nti nno bwe babadde basamba Wigan Athletic wa Manchester United Robin Van Persie yasobodde okwera nga ateba goal era nga yavudde n'ategeeza nti bwemba neetooloddwa abawanguzi mbutuufu nanga embeera muwanguzi era agambye nti Manchester United ttiimu y'amaanyi nnyo eyinza n'okumuyamba okusobola okukola ebyafaayo bingi ng'omusambi wakati mu nteekateeka za lijye ggwanga erya Bungereza Van Persie era agambye nti tunuulira omutindo gw'enjoleseza mu kaseera mpawe kaaga okuva lwe neegatta ku ttiimu ya Manchester United mpulira ngeze ttiimu eno egeza
timu eno mu butuufu abantu bangi abajiwagira ndoza nti kyemuvuddenga mba mufune sani kubanga nange ngaasambira mu timu eno akasaira obuseera akatunuka emaze mu timu era bikanga empadde essanyu ery'amaanyi okulembera abateebi mu liigi eggwanga lya Bungereza tekibeera kyangu naye njagala nkikole ate era nsobole okuyimirira mu kiti kyekimu ng'abasambi Cristiano Ronaldo wamu ne Thierry Henry Daniels abakyasinze okubeera nga bakola obulungi kompozi n'okusamba omupiira mu byafaayo by'omuzannyo gw'omupiira ligwa liigi eggwanga lya Bungereza mu ngeri emwera Robin van Persie atendereza nnyo ekyokuba nti Ferguson yatandika okuzuula ekitone kya Javi Hernandez Chikarito wagamba nti ono oba oli awo okujja kwe nate kati ku timu ya Manchester United kinengeje kiwadde suubi n'okuzaamu amaanyi bambi eri omusambi oyo gwe bayita Robin van Persie. Van Persie agambye tusobola okwangula liigi eggwanga lya Bungereza tera mpozi n'ekikopo ekya club empanguzi ku lukalu olwabulaya mu ngeri yempozi Robert Mancini avudde n'ategeeza nti obutagula Van Persie kyannumye nnyo era kirina engeri gye kyakozeemu embeera yange obutatambula bulungi mpulira n'okulwala nalwala kubanga Manchester okumutwala kigiwadde essuubi ery'amaanyi okwetiika ekikopo kya liigi eggwanga erya Bungereza. Ate era ngangenzeko mu Manchester City bo aba Manchester City nga bamaze okubeera nga bakuba ttiimu ya Stoke City goza bade 3 nate ye omutendesi wa ttiimu eno Robert Mancini nayogera ku bya Robin van Persie naye ate era abasambi ab'enjawulo naddala nga Sergio Aguero bavuddeyo nga bagamba nti nno butuufu bakyayinza obutasobola kusamba mupiira gwe bagenda aba Manchester City okuttunka ne ttiimu ya Arsenal at the Gunners. Manchester City egenda kubeera nga ekyalira ttiimu ya Arsenal at the Gunners naye nga okusinziira ku mawulire agalabika nti futse mu timu ya Robert Mancini wadenga Edin Dzeko yabatebedde goal ne basobola okubeera nga bawangula ngattako ne n'abasambi abalala Sergio Aguero kirabika nti nno okufuna injury ey'amaanyi onako olajemo mpiira gunaatera okukomekerezebwa kale nno kirabika nga kireetedde nnyo Robert Mancini obuzibu era ng'obuzibu buno bwasinkanye buyinza okumuviirako etabu ey'amaanyi mu nsiike y'omuzannyo gw'omupiira mu ngeri y'emu era agambye Mancini nti twasambye bulungi nnyo omupiira era twasambye bulungi naddala n'okusinga ku gwe twasamba Norwich ne Sunderland naye ebiseera ebisinga tekyetaagisa kusamba busambi bulungi kyokka naye weetaaga okubeera ng'ofuna obuwanguzi ekyokuba nti tulina obubonero 50 mu mipiira 20 mugumu liba essuubi ery'amaanyi ti oba oli awo Manchester United tuyinza okugisinkana ne tusobola okugyeggyako natera mpozi ekikopo ndowooza nti nno guno gwe mukisa ogw'amaanyi ogumu ku egyo gye nfunye nate mu nsiike y'omuzannyo gw'omupiira wano mu ggwanga erya Bungereza. Sergio Aguero obutabaawo ku mupiira gwa Arsenal kigenda kubeera nga kinkoseza ddala naddala nze nate nga omutendesi owa ttiimu ya Manchester City bwate Robert Mancini bwategeza. Atenga Andrea Villas-Boas nga kukyusakyusa abasambi kwa kajibwako akawuwo onako olajo avuddeyo n'ategeeza nti nno teyeetaaga kukyusa nnyo na kugulaagula basambi mu ttiimu ye ya Tottenham Hotspur nga wankubadde abasambi nga Sheyi Emmanuel Adebayo bagenda kwabulira ttiimu eno okugendako mu mpaka za Africa Cup of Nations. Omusajja ono Andrea Villas-Boas agambye nti bw'otunulira omupiira ennaku zino engeri gye gutambulamu tetwetaaga nnyo kugula nnyo basambi naye abasambi betulina okubeera nga tukuumira ku mutindo gwa waggulu basobozese ttiimu eya Tottenham Hotspur okusobola okubeera nga efuukemu ku ezo ttiimu eziyinza okwetikka natera mpozi ekikopo kino kubyogera babadde ku mupiira nga gubadde gwakagwa mupiira wakati wa ttiimu ya Tottenham Hotspur bwe yabadde ettunka ne ttiimu ya Reading FC omupiira Tottenham gwe yasobodde okubeera nga ewangula ku goozi 3-1 Dawson Dadebayo Dempsey be batebedde ttiimu ya Tottenham Hotspur ku mupiira ogwabadde onako olajo bwetunulira omupiira ogwo Tottenham mu makati teyabadde ya muzannyo kubanga bwetujjukira nti amakati gonako olajo Villas-Boas galabika nga ate era gamuwala essuubi batandise bubi naye nga amakati gamukwatiridde nnyo ekyawadde n'abateebya essuubi ne batandika okuteeba goals jjukira nti yabadde ne Sigurdsson yabaddemu ne Sandro n'abeeramu ne Lennon ate gattako ne Dembele ne Defoe mu maaso eno n'Adebayo nga bagezaako okubeera nga bamutebera kale kino kyavuddeyo n'ategeeza teyeetaaga kugula nnyo basambi naye kyeyeetaaga kyekyokubeera nga akuumaawo baalina nga bali ku foomu etagambika sobozese ttiimu ye okusobola okubeera ng'egenda maaso natera mpozi n'okwetika natera ekikopo ekyali gye ggwanga erya Bungereza.
ebyo bimu kwebyo efuse ulije gwanga ya Uingereza. Naye nga atera kutegeza anti Africa Cup of Nations empaka zino zigenda kubera nga zijiwako akawuo era njagala okujjukiza anti empaka esembyo zibadde mu Gabon, Kompozi ne Equatorial Guinea. Empaka zino ojukira anti nno zezigatta amawanga 16 ega Africa negasobola okubera nga gavuganya. Kulundi guno ziri South Africa ndoza nonti nno njagala kutegeza nti empaka zino ngenda kutunulira muko kati ntimu ziyitibwa ya Nigeria gata ga Ivory Coast gata ko Ghana atera Mpozi ne Zambia zona zimaze okwera nga ziyitibwa. Kakati ekibiina ekikulembera omuzannyo gw'omupiira mu Africa kya CAF kivuddeyo nekitegeeza nti nno buli ttiimu obutasukka ngenda kusa omwezi mwenda omwezi ogwa January ejja kuba emaze okuweerezayo abakungu 17 ko n'abasambi 23 abagenda okuba nti bakiikirira amawanga gaabwe mu mpaka zino eza Africa Cup of Nations ezigenda wali mu ggwanga ya South Africa. Bataddewo ekyenjawulo lero mu Africa Cup of Nations zono nti omuntu yenna anagenda okusambako mu mpaka zino buli musambi agenda kubeeranga okusinzira ku kampuni ezitaddemu ssente mu mpaka zino bagenda kubeeranga bamuwa dola eziwera 10 natera nga aziterekka buli lunaku lwanamala mu nkambi eno. Atira ne bavayo ne bategeeza nti waliwo ba star abali mu ttiimu ez'enjawulo okuli Ivory Coast, okuli Ghana, okuli Togo ne Mali ezimu ku ttiimu ezirina abasambi abayinza okusikiriza abawagizi okwegatta e South Africa balabe mpaka zino nabo bagambye nti abo bo bagenda kutuula ku meeza nabo wamu ne bakitunzi baabwe n'amawanga gaabwe balabe nga ate bo babakoleramu ekyenjawulo okusobola okusamba omupiira okwekutula obwekutuze bamaleyo ebitone byabwe. South Africa yasembayo okutegeka empaka za Africa Cup of Nations mwaka gwa 1996 era emikolo twagiriko era twalaba ebintu bingi nnyo ebyaliwo mu mpaka ezo. Kyendowooza nti nno bangi bajjukira nti empaka zaali za South Africa zaateekawo okutegeka okupya waliwo entegeka ezabeerangawo naye nga Africa Cup of Nations tebamutwala ng'ekikolo mu 1996 mpaka South Africa bwe yagenda netegeka empaka nesobola okulangibwa obulungi era n'enteekateeka neba nnungi era jjukira nti South Africa yatwala ekikopo ekyo jjukira bwe yagenda maaso n'okwerangibwa ngula Tunisia. Zibadde Equatorial Guinea oyo pulezidenti wa Equatorial Guinea jukira nti nno zibaddemu amawanga agawerako ddala Zambia, Ivory Coast, wabaddewo eggwanga ery'abanaffe amanyiddwa aba Senegal, mubaddemu Ghana, mubaddemu n'amawanga amalala mangi agasobodde okuberako mu mpaka zino era ne basita bangi abadde mu mpaka zino okugattako abatendesi abamaanyi. Kakati zino eziri e South Africa manyi nti nno bingi ebigenda okubera nga mpozi birubirirwayo. Empaka zino ngenda kubera nga nkutegeeza nti okuva nga 19 ye president wa Gabon okuvanga 19 January paka nga 10 February omwaka 2012 empaka zino zigenda kuyinda. Wabula South Africa yalonze ebisaawe ebiwaddala kumpi nate bitano birambirira bye bigenda okubeera nga bivuganyamu empaka zino era nga kuno kuliko essaawe ekiri wali mu kabuga Nelspruit kye bayita Mbombela Stadium kituuza abantu 1,410 ate gattako Rustenburg ekibuga ekyo kirimu essaawe kye bayita Robafoukeng Stadium nino kituuza abantu 1,200 gatta ko mpozi e Johannesburg yesawe chayo chibaita National Stadium kituza abantu 1,910 nya kino kitigeno kubira mu final atera mpozi ne opening match nenga wawe cha Moses Mabhida Stadium chili Durban kino kituza abantu 1,510 nya ate Port Elizabeth nacho kigena maso nokubira nga kituza abantu 1,408 neno empaka zino ziwaliriza timu 16 South Africa abasembe okutika 1,906 bakagenda emirundi musanvu songa ategana ya wangu lechikopo chino murukumu renda china namu ebiru ya sembayo nenga ya kachua angula emirundi ejerala kumpi ena ya kagenda mu Africa Cup emirundi 18 walio Mali yo ya kagenda mu Africa Cup emirundi musanvu te wangu lang kuchikopo chino songa ate Zambia yo echitute 2012 ya kagenda mu Africa Cup emirundi 15 teka ko Nigeria ya kwa wangu lechikopo chino emirundi ebiri chenda mu enalu ya semba nenge chuangu te emirundi egenze emirundi 16 songa ate Tunisia egenze mpakazino emirundi 15 nenga yo ekiwangu de omulundi gumugoka ogwa biliena songa ate Ivory Coast yasembayo okuchiwangula omulundi gumugoka mu 1992 naye eri mu mpaka zino gata ko Morocco esobodde okubera nga yeetikka ekikopo kino omulundi gumu 1976 naye nga akagenda emirundi 14 so nga ateera mu ngeri y'emu Ethiopia yawangudulamu Sudan nejja mu mpaka zino yakagenda mu Africa Cup of Nations emirundi 9 naye nga yasembayo okwetikka ekikopo kino mu 1962 so nga ate yali esembyeyo okugenda mu 1982 jjukira nti ne Cape Verde yogwe omulundi gwayo gusooka okujja mu mpaka zino ate nga Angola yo yakagenda mu kikopo kino emirundi 6 Niger yo omulundi gwayo gwe yasembyeyo okugenda gwe guwedde omwaka ogwo ogwa 2 songa ate ekomyeyo era okulaba ng'esobola okubaako ukyekola mu mpaka zino ne Togo yoyo akagenda mu mpaka zino emirundi 6 songa ate Congo
yakagenda mu mpaka za emirundi 15 wabula ekikwanguda emirundi ebiri mu ngeri emu Burkina Faso eri mu mpaka zino yakagenda emirundi egiwerera kumpi 8 so nga atebo aba Algeria bakagenda mu kikopo kino emirundi 14 be bagenze naye nga basembe okukiwangula mu 1990 kakati squad ziyitibwa era ndowooza nti no muzimu ku squad eziyitibwa kansooka okutunulizaamu koko ya Nigeria nate nga bwesobote okwera nga eyitibwa Nigeria ibadde n'ebizibu bingi nnyo naye nga ekimu ku byo ky'ekyokuba nti no abasambi baayo ba star bangi babadde bayinza obutakkiriza kubeera nga basobola okusamba ku ttiimu yaabwe eno ya Nigeria kale no ekyo nakyo kitadde buko kati ni ku mbeera etanyumye bulungi naye nga okusinziira ku mutendesi wa ttiimu eno ya Nigeria Stephen Keshi avudde n'ategeeza nti no yafunye omukisa tyabamu ku basambi wankubadde nti no egimu ku mipiira gy'okwegezamu babadde tebagisamba bagenda kubeera nga bajja ku ttiimu Vincent Enyama mu goal no asambira Maccabi Tel Aviv Austin Ejide naye akirizo okwezigatta ku mpaka zinava mu ttiimu ya Apollo Rubin ya Shia n'ekigozi Agibem owa Enugu Rangers gattako ne goalkeeper Daniel Akpei naye okuva mu Heartland ya Nigeria ayitibwa era nakiriza Joseph Yobo naye ayitibwa okuva mu Fenerbahce ate Dane Shitu naye ayitibwa okuva mu Liverpool ya Bungereza uwa Ederson Ekijire wa Sporting Brugge Portugal Efe Ambrose okuva mu timu ya Celtic wali mu gwanga ya Scotland Gatako Anzubik Agwekwe okuva mu timu ya Wolves mu Nigeria Geoffrey Abawabona okuva mu timu ya Sunshine Stars Nigeria wamne Chizibuzo Okonko naye ngava mu Heartland ya Nigeria Juoni Osaniwa okuva mu Ashdod Royal okuva mu Israel Solomon Kwambe okuva mu timu ya Sunshine Stars mu Nigeria Francis Benjamin wa Heartland FC Gatako Kenneth Amirao okuva mu timu ya Ado Den Haag mugwanga ya Banafe aba Netherlands wabula mu makati bayise John Michael Obi naye nga akiriza okuva mu Chelsea tekako Ejike Uzuwonyi okuva mu timu ya Enugu Rangers Robin Gabriel okuva mu Kanu Pirates Fegu Agude okuva mu Verenga Sunday Mba okuva mu timu ya Banafe aba Enugu Rangers Nwanko Abiora okuva mu Gombio mu Nitare tekako Rahim Rawal okuva mu Adanasa mu gwanga lya Nigeria atake tekako Ogenyi Onazi okuva Lazio Rabio Ibrahim okuva mu timu ya Celtic bawutanyi atinga abateebi Nigeria elina mvuka gobaita ikechuku uche okuva mu Villarreal gattako mvuka Ahmed Musa okuva mu CSKA Moscow Russia tekako mvuka Emmanuel Emenike ingava mu Spartak Moscow Russia uche Kalu okuva mu Rizespa mu gwanga ya Turkey tekako Victor Moses owa Chelsea miaka 22 ejobukuru Ideye Aide Brown okuva mu team ya Dynamo Kiev tekako Bright DK owa Portland Timbers atempo zineshola Omiobi okuva mu team ya Newcastle United Shola Omiobi eka yaliko buzibuzi bulenso ngati Newcastle United yali kosa yakalagane akokuba ntino ayino kuba nti aberawo season paka kugwako naye kati wabanga agenda kuumula mweji mukumpira kitegeza abalina okwefiriza akasente Nigeria keino kuwayo oboli awo kusobola okumukiriza okwegata ku timu ya Nigeria egwanga Atempozi mungeri yemu ye omtenisi wa timu ya gwanga ya Ivory Coast gobaita Sabri Ramoki avudeo na kurari na tegeza nti gunongwe mulundi Ivory Coast gwino penanga etike mpaka eze chikopo echa club eche Africa wano kukara Africa ategeza nti nobotinu ni omtindo gwa basambi abana atiru kunyuku mpira gadi dia drug by Veste Bire gatako na basambi abalala banji mtimi ya Ivory Coast na te baina kwe saguno kwe South Africa kusoro kwe langa etike chikopo cha Africa Cup of Nations oko ugerebio babade balangida team ya Ivory Coast gendo kuchikira team egwanga lya Ivory Coast mpakazi nezichikopu cha Africa Cup of Nations okubadde goalkeeper Bobaka Bare okuva mu Cologne miaka 33 jobukuru Daniel Yeboah owa team ya Sporting Dijon miaka 28 jobukuru badala Ali Sangare ngane goalkeeper okuva mu team ya Sewe Sports di San Pedro wali mu gwanga lya Ivory Coast mumakati baisha mu kisenge baisha Kolo Touré okuva mu Manchester City Siaka Tieno okuva mu PSG mu Faransa Emmanuel Eboué owa Galatasaray Arthur Boka owa VfB Stuttgart Solo Bamba okuva mu timu ya Trabzonspor Igor Lolo okuva mu timu ya Kuban Krasnodar ne Ismail Traore okuva mu timu ya Brest FC Mugwanga ya Ivory Coast ya Bufaransa songa ate mumakati Didier Zokora naye aitibwa okusinziira ku mutenesi Sabri Lamoki okuva mu timu ya Trabzonspor eri Mugwanga ya Turkey Yaya Toure owa Manchester City na aitibwa atenga msambia cha sinzo kusampira ku Kara Africa Romaric Kofi Ndri okuva mu Rio Sarkosa miaka ali mwendeje okukuru teka coach yeketi yote okuva mu timu ya Newcastle United miaka 2 jokuru Didier Yakonani okuva mu timu ya Nova 96 miaka 28 jokuru teka ko Max Gradero owa Saint Etienne miaka 25 jokuru omne Abdul Razak miaka
abiri ejobukulu okuva mu ttiimu ya Manchester City. Songa ate era mu batebi bayise Didier Drogba Vestebile captain wa ttiimu eno wa Shanghai Shenhua myaka 34 ejobukulu. Solomon Kalou okuva mu ttiimu ya Lille FC myaka 27 ejobukulu. Yao Kouassi Diawara wa Arsenal myaka 27 ejobukulu 25 ejobukulu. Aruna Kone owe myaka 29 wa Wigan Athletic teka ko Wilfred Bonai okuva mu ttiimu ya Vitesse Anaheim ne Lachina Traore okuva mu ttiimu ya Anzai Machakara. Atempozi bo mugwanga ilia Ghana nabo omtendesi wawe unako oralero asobode okwenanga aita timu ye egwanga ilia Ghana okugezako okulaba nga ateka omutindo omitirivu era nabategeza nti omuntu yena aino kuwa ayagala okuja mu mpaka zino za Africa Cup of Nations aino kugenda ngebule naku mwenda na mbirira okusobola okweteka teka omne timu ye jagenda okwenanga atengeka bwabada ategeza ekigambo kya gambye nti botunulira Ghana kumulundi guno aisemu nyo abavubuka abamusayi muto okulaba nga Ghana asobola kujitereza buto ate edemu elwane nnyo masajja nga bwe badde gyevudde kao kati ni mu kigambo ky'okwetika empaka z'ekikopo ky'okukala Africa. Omusajja ono bwabadde ayita ttiimu y'eggwanga lya Ghana ajukidde ebyafaayo bya ttiimu y'eggwanga lya Ghana ategeeza nti no buli mwaka babeera balina okubayoko n'omusambi ayina okubeera nga ayatiikiriza ennyo ttiimu eno y'eggwanga lya Ghana era bwatunategeeza nti Andrea Dede Ayew ku mulundi guno gwe bagenda okwesigama. Bwabuuzibwa ku bibuuzo ku basambi abavudde mu ttiimu ye nga omvuka Kevin Prince Boateng agambye nti Kevin Prince Boateng yesi yava mu timu ye neaka kasantino obo lyao ebanga lino lyonna Ghana yebadde esamba empire gy'okwegeza mukono gy'okusunsula nate agezeza akonyo okulaba nga azimba ekintu ekipya mu timu y'eggwanga lya Ghana era agambye nti ku mulundi guno Ghana ategenze bya kuzannya buzannyi egenze kulaba nga esobola okukyusamu ebintu bingi ate era mpozi asobola okubeera nga obo lyao azula. Eyo nno y'emu ku ttiimu za Ghana ezisa egyasembayo mu myaka egyedda era kakati Ghana balwa nabo kulaba nti basobola okubaako bingi bye bakyusa badde mbafuule ttiimu ya Ghana ey'amaanyi okulaba nti eddamu nateetika ekikopo ng'eyo ttiimu gy'olabaawo bwe yasembayo okubeera nga nateera mpozi ekyetika mu 82. Omutendesi ono omusajja ya James Kwesi Appiah era naye yali omu ku basambi ba ttiimu eya Ghana gy'olengeraawo era nga kuno ayise goalkeeper Adam Karasei owa Storm Godest gatako omusajja Fatau Dauda owa Ashanti Gold gatako omusajja Daniel Ajei owa Liberty Professionals ateera mpozi be ba goalkeeper. Waliwo omuvubuka omulala gwe bayise mu kisenge ye John Pantsir okuva mu ttiimu ya Apoel Tel Aviv eri mu Israel. Isaac Avosa owa ttiimu ya Red Bull Salzburg okuva mu ggwanga lya Austria onono yatuuziza kapteni waffe w'eggwanga Ibrahim Sekaja Katebe kubanga abasajja balabika nga malabanga Isaac Avosa asobola okubayamba okusinga Sekaja eri mu Red Bull Salzburg. Tomanya wavaayo mu Africa n'ajjeno mu Africa Cup of Nations Sekaja Ibrahim ayinza okufuna omukisa okuddamu okusamba omupiira kubanga ennaku zino si birungi eri ebibye mu Austria. Jonathan Menza in fact nawulidde baagala kumusalako. Jonathan Menza okuva mu ttiimu ya Evian Thonane Gaira Jerry Akaminko okuva mu ttiimu ya XG Spartaki gatako Muhammad Awal owa Maritzburg United mu ggwanga erya South Africa Rashid Boateng owa Berkane Chelsea ne Rashid Sumaila owa Asante Kotoko bebazibizi abali mu ttiimu atenga Anthony Anani owa Osasuna yimuutanyi Kwadwo Asamoah wa Juventus Andrea Dede Ayew okuva mu ttiimu ya Olympic Marseille Derek Boateng wa Dnipro eri mu Russia Ukraine Emmanuel Ajemanga Badu owa Udinese Calcio Christian Atsu okuva mu ttiimu ya Porto FC mu Portugal gatako Albert Adema okuva mu ttiimu ya Bristol City mu Bungereza Solomon Asante okuva mu ttiimu ya Berkane Chelsea mu Ghana Wakaso Mubaraka okuva mu Espanyol mu Spain tekako Mohamed Rabiot okuva mu ttiimu ya Evian Thonane Gaira mu ggwanga lya Bufaransa abateebino kuliko Asamoah Gyan okuva mu Al Ahly gatako Emmanuel Clotey ne Richard Dibowake wamune yaya Muhammad bebatebi bebaise zinonya emunya asatu munya zinonya emunya asatu munya abiri mutana tano mutano katujja okwelanga Twitter nenga tunakwanga tugendeyo transfer zo za tandise era ndoza anti nno kakati yesawa buli timu okusobola okwelanga ezula musambiki wenzo okutwala nokumanya nokumaliza kakati omvubuka wa timu ya Manchester United onakoralero engero Henriquez omuchiri amaze okweranga akakasiza ddala nti nno kati ompira gwe ogusigadde mu season eno agenda kugukubira mu ttiimu ya Wigan Athletic. Manchester United ekiriziganyiza n'omusajja oyo owa Wigan Athletic takasajja ako bakasasula omutwalo gumu n'ekitundu ogwa pound buli wiiki aba Wigan ng'omusaala gwe obaolyawo kasobola okubasambira omupiira paka season lwenaggwako era ekyo kikakasibwa onako olwaleero muzimu ku transfer eziguddewo akatale nate olwaleero Manchester mutadde Angelo Henriquez agende yegatte ku ttiimu ya Wigan Athletic wali mu ggwanga erya Bungereza.
mungeri yemu era ne club emanyidwo bulungi nga ya Augsburg nate ekute omvubuka abadde mu timu ya Sunderland gobaita Dongunji ne muja mu timu ya Sunderland ne kanya bulungi nyo ne timu eno ya Augsburg mu Germany ti omvubuka Dongunji agende asambire timu eno ya Augsburg kubyazike nate paka season lwena gwako kale kino Sunderland ekizudde nti omvubuka onubambe bwenamu kwata ne mwazika yeyo obolya waligenda okudda nga maze okusamba mpiro gukakasa bakamabe kompozi no mutende siwe tia inabiyinji bia inzo kupela nga akura musike yo mzani gompilo mvuko ono mkorea elanga mutebi wa mpira miaka abimu ebile jokulu balo uzatino Dongunji ngabo mulenge rao asobolo kuteka o enjaulo mutimu ya Augsburg United nesobolo kupela nga mpozi etamulira dala bulungi neba nge chusa ebintu bingi nyomu transfer tandise onaku olwalero pozera olwalero Lucas Moura da Silva omubrazil lwatuuse mu Bufaransa ng'agenda kwegatta ku ttiimu ya PSG jjukira nti baamugula mu August nga bwe nakutegeeza naye kakati olwalero atuuse Bufaransa zibadde ssaawa 5:22 era nga bw'atyo akiriziganyiza bulungi ti embeera y'Bufaransa agenda kugikiririzaamu asobole okusambira ttiimu ya PSG omupiira omunyuvu alabe nga ttiimu ya PSG efuukira ddala ttiimu ey'amajjukira nti PSG ekyali mu Champions League era omuvubuka ono Lucas Moura da Silva agenda kuba bulungi Champions League alabe ng'ensonga asobole okuzitwaza bulungi mu transfer endala Murat Akin avudde mu ttiimu ya Antalyas Petak neyegatta ku Konyaspor omuvubuka ono Belgium ate era mpozi Dani Higginbotham okuva mu Stoke City yeegasse ku ttiimu ya Sheffield United ku bwerere gattako Daniel Carrico omusajja oyo enzaalo ya Portugal defender avudde mu Sporting Lisbon neyegatta ku Reading ye Bungereza so ng'ate era mu ngeri yemu omuvubuka gwe bayita Carlo Cudicini ye yavudde dda mu Tottenham Hotspur neyegatta ku Los Angeles Galaxy wali mu ggwanga lya America ate mpozi omuvubuka Johan Moro yavudde dda mu Nancy Lorient eri Bufaransa neyegatta ku ttiimu ya Saint Etienne e Bufaransa ge gamu ku mawulire agavudde mu transfer era ndowooza nti nno onaasigala wano ku programu ya Lunch Time Sports Update buli anaku atekuba ogenda ajja kumukutegeeza kompozi n'oyo alowooza nti ayagala kwegatta ku ttiimu nate era mpozi endala Alan Sonye musajja wa bwino nga bulijjo ge manya gange mikwano gyange mwena abagenda maaso n'okulaba programu eno ayagala okuwuliziganya nange ku 0782151573 kw'obosindika message tujja kubeera nga tuwongera okwatagana obulungi weekend ndowooza nti nno etambulidde ddala bulungi nnyo yatambulidde ddala bulungi n'ennaku enkulu muzikulike happy new year 2013 eri mwenna abalaba programu enu eya Lunch Time Sports Update natera mpozi nga bulijjo mwebale nnyo mwebali eddala kulwa bananga abanteeka mu sente abanomi ndowooza nti nno nako renja tujja kuddamu nate tusinkane mubeere bulungi mweraba. Next is brought to you by MTN. Everywhere you go. MTN. Everywhere you go. When I had to prepare a quick meal for the family, Kada, you can only imagine what I had to go through. Kada, I would send my to the shop just before I fry the onions and tomatoes. Then I would wait. And wait. And wait. And wait! And imagine what he would always come back with. But now, with Mukwano's quality premium vegetable cooking oil, now available in sachets, adjust tear, tears and pour. And Mukwano's new sachets are clean and safe. It's now available in budget packs of 25, 50, 100, 200, 500 milliliters and 1 liter. Mukwano Premium Vegetable Cooking Oil. Fortified with vitamin A and cholesterol free. Just stir, tilt and pour. Even as a boy, I had a strong desire to be a world champion. But it will take much more than just desire to get there. Practice,
lots and lots of practice. I kept going year in and year out, even when it would simply be easier to stop. I would keep going for all those who said I would not make it. Such encouragement for every single investor in the Olympic Stadium. I would keep going for my wife and children. He's got a smile on his face. I would keep going for my country. And he's got the flag, and he can't believe it. And at the end of the day, after all those years of discipline and hard work, the reward makes it worthwhile. Keep going. Aqua City. Keep sipping. With Football Fan Club from Orange, live your passion everywhere.